It is the final channel, B in the No. Lydia Jasmine. One night. Che yoganda chito nyomera. Ebinto bia yoganda wando bia yononeka. Na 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 Begula baby, tonyono na. Gana mauli le mbade nudo gabawa. Orenso nga engeri jetuli muloko dauni. Ebi febi singa. Ebi chakalidu amo baby kola. Ebi ntunga bino. Biba debi gale. Era bichali bigale naye nga Jasmine nayo mwamula u video bwa mabala yalinga yone shiraga shomba kwaboleta mwabulaba kati no olutawo luli ku social media ba LG ne bashiraga shuma waliwe yakute bifananye bino nakwata shiraga shumba namuteka ko M16 namuteka ko K47 nateka ku Lydia Jasmine M16 yone bifananye byakunama. Nyongero kujukiza nda maulire gano gakutusibwako. Dreamline Pictures 256 bakafulubo kube ifananye ebyomulembe enamba ya Franka yeyo genda yo mukubire simu genda ku page zaabwe zonna osoba okuteka mu Dreamline Pictures 256 olabo omulimu gwabwe nawo obabo omulimu. Abalala betambudde nabo bebake Garden Grove College Buddo abonga nabo baze on board okusponsoringa maulire gano ku the final channel aga entertainment. No kubajukiza nti somero eryo lisobolera ddala okukyusa obulamu bwo bwali wano ku the final channel ng'ogenzeeyo n'ofuna ebyenjigiriza eby'omulembe ebituukiridde ddala ku mutindo. Gwe omuyizi asomerayo ku Cake Garden Grove College Buddo. Nkutumiddeko bangamba mundaba nnyo. Mundaba nnyo. Mbatumiddeko mwenna abali kasozi Buddaawo. Cake Garden Grove College Buddo mbatumiddeko. Lydia Jasmine. Era ne beyongera yo ne batekawo enkoko enzungu shiraga shumba ne bamutekako enkoko enganda oba nsoga oba ndugwala ne traditional chicken ne bagamba kisambi kicho yinzo okulya wano baba kino kye bayita okuyiwe vivi kino kye bayita okuyiwe vivi Lydia Jasmine yaiye evivi ya shiraga shumba ai. Katindo mine bifananyi biogeza abantu akanaji naji. Obabi batambuza akanaji naji. Kira gashumba. Bagambi owono mu Japani. Owono mochi. Lydia Jasmine. Abasajja bonaba komentinga. Chemanyi nabali kuda final chan. Bonaba komentinga. Kamu basajja abo. Big Eye ne Alan Tonix. Bebawa kuati dengule. Bagamba wana ye Jasmine. Sika Jasmine na ye. Jasmine ya iye uo mubiri. Kino jewa itoku iwa uo mubiri. Katino uobango iwa uo mubiri. Jira odalo mubiri. Bate gerenti wa iye uo mubiri. To iwa wakabiri atengo ya galaba guite uo mubiri. Doza Jasmine chagezako kutegeza. Simanyi. Omanyi social media. Erinya about trending. Simanyi ania sose kupostinga. Ania sose muno kupostinga. Ani yasazeewo okuyiwa munne evivi. Naye nga gwali eyo ku final channel osobola okumbuulira. Ani yayiikiriza munne. Ba! Jasmine kye wakoze munno si kirungi. Wandirize kale n'amala wiiki. Naye mu showbiz byonna birungi. Kubanga ekifaananyi kya Shira senga Jasmine teyatadde weesanga message ye gye yabadde asindika teyandituuse bulungi. Nayo olw'okubanga waliwo kye bakipimako kati ne ku da final channel amawulire tugakoze batugamba there is no bad PR so long as it is advertisement there is no bad PR mawulire dala ku online it is about what is trending positively or negatively you are trending kati sebo shiraga shumba naye yayoleseza kali nawo ne Jasmine nayolesa kyali nawo kati gw'omuwagizi owa Jasmine obashira gwo salawo ani yakusingidde ko obufananyi buno tubadde tuludde obufuna bannaye obufananyi obuzaamu omusaayi obufananyi obunyumisa data obufananyi wotayinza kunyiga nti data wagenze waliwo omuntu ate ekifananyi mu butufu n'ogambo batadde kyaki naye ebifananyi bino abamu babirabanga ebyobuseegu naye nze sirowooza nti bya buseegu. Lwaki? Swimming pool. Mubutufu Jasmine avumidwa nnyo. Neshira.
na ye bali ku swimming pool kino chibaita .com gwo sobola muvuma ne nkubuza swimming pool wabaddo yagala ayingirire yo mugomasi oba mujini wabaddo yagala akole yo chimu swimming pool te yakubisiza kifana nchino ngoba agenda mu church waba agenze mu church wat mu butufu awo sobola okumonenya na ye eno.com bali ku swimming pool ekitegeza bine bifananyi si byabo sego babadde bawuga ne basalawo beekubiseyo ku bifananyi ogutali musango ngengoye ezo ze balimu zezo ze nnyini eziri n'okuba mu kifo ekyo so mwena mwena abawandiise ku online nga muvuma Jasmine muvuma Shira kiringo genda ku beach naye nga ate oyagala genderayo mu kanzu olw'okuba munnaayo linda nnyo empisa namwe mutulekeemu mutulekeemu Jasmine tolina kizibu kye wakoze in fact nze ndi musanyufu nnyo n'obugala obuli ne musanyufu nnyo Jasmine watukubidde obufaananyi obufaananyi bwebwo bwewo bwennyini kati n'omulundi omulala woba ogenda okuwuga ate yita da final channel yeekwate video abantu balabe empugayo kuba waliwo abagamba wa tamanyi kuwuga biki biki yita da final channel bagambe da final channel ngenda kuwuga fetujja kujja tukwate video tugamba abantu ndi banaye Jasmine bwatu wawuga Shira naawe kyekimu kyoba okola guwo ogenda kuwuga ng'ogamba banaye mujje ngenda kuwuga sirabawo obuzibu buli omu yayoleseza maama we kye yamuwa oba Katonda we kye yamuwa ogutali musango buli omu okwolesa kyafunye anyway gwaliyo ku final channel osobola okumpa endowooza yo ku story zino oba ku bintu bino ebibiri ebiriwo Jasmine Shiraga Shumba ani yasinze okukikuba kuba kati eno showbiz ani yasinze okukikuba okusinziira oteekawo n'ensonga ya Shiraga Shumba yatulaze mbuno buli jayiko ka AK-47 wadde tetukalabanga kati buno bwe bwabadde obuzibu yayagadde kutulaga ka AK-47 ka kuba kategeeza ki tabanga tabanga nisewe kakirekao LG ya badatu lagachi LG seba atadeko mubili musenyi gomu kambuoni atadeke mmele nyongelo kujukiza nda mauli ya ganu kakutusi wako Dreamline Pictures 256 baka furubo kube ebifana nyi ebyo mulembe ebifana nyi vyo nebyo mulembe lumba abakulu avu irane neyongelo kujukiza ndiye somere ryo mulembe wali itake Garden Grove College Buddo yobo otwala omwana nga okusoma kuzeemu ate bangamba abayizi ba Ke Garden Grove College Board balaba da final channel okwekutula da final channel yebawa amawulire agatalina ak'obuzibu amawulire ge basinga okunyumira ku social media bagajja ku da final channel banono be batuteekamu essente okulaba nga tubatuusaako amawulire gano aga entertainment nze mbeera kugamba bugambi gwe naali ku final channel wagira abakulu abo bayongera okututeekamu akasente naffe akabaleetera amawulire gano. It is the final channel, Be in the Know. I'm out. Mwenyini nze jana najja kutana kuzikiriza abantu bala jana bakaba bakulu kutabazika minyira bakalo kula bakumalaika abo Uganda afuna echengera nze chitiba cha Uganda nze chitiba cha ensi yonna nze chitiba cha ba malaika nze nanyini ba malaika. Take that to the back, a nigga really cash up, getting my funds on up and doing till they all pass up. Tap out, Mayweather swinging the punch and no lie, I'm going hard like I'm eating the crunch down. Refreshing the verdicts the way I'm spitting this class is a bitch, you know what you heard it, that boy Ellis be thugging. Man catch me at the bar, back away, short mind. Roll records, roll it all nice to baby girl, told ya. One, two, three, but a beat went on and said that. Went Kuba, Uganda, rap, one, egg, but no chitia. Just hardcore lyrics is in Kuba. Tandiko, what it is, I did it, one more number to Kuba. And Tandiko, Kuwati, Vemu. First rapper to the one, Siku Dong. Old school flow now. Look, nigga, how I run around. Money coming, no acorn. Flown rap boots, gone, go hard, nigga, never say down. I'm the leader, fighter, I need it now, and I'm greatest. Made it. Big boys told me everywhere, Now, ever since nigga told them they were best in this business. Now it's time to show you who's fake and who's rock, but you're realest. Relics. Star is my name, call me the heaven saint. Taking hip hop and jump if you have a cup in it. Watch over no fitting, I'm a hip hop color. Body bagama to the soft thing, I'm a clone. Want it to eat a lazy, want it to drive crazy. But the airplane, you're a hassle. Nina make way, go on a work.
wanataka kumake it. Hao pia wawezi kubaliwa kwa market. Kwenye nalekea naona two success. Only four, they don't know I'm the best. I'm about to bring up all my wrist. Swagger down V-neck. By try my shoulder cups on CJ. Original on that cypher now. Taste on the beats, he's a cypher clown. What word, get it, hit it, bring it. Leave him hitting and I'm banging. These rappers are just playing. I go harder back to back. I need to make back bring some bitches, deep streams. And then foreign gavas such a any. The motto we talk less, music in this place. Hunt success, move places I ever dreamt. Move places, travel places on high pass. My life rules, I'm kingpin, no need stress. Never depressed, cushless, I'm so fresh. I guess my fan base is on high stakes. My name is Zola, massacre rap center. I cause Jupiter shatter, cause I rain hotter. I'm a little bit of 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 a Boy, it's cool, the water is cold. Way to go, made of stone, my heart is gold. 1909, Unzali War. I'm the rock star in the city. Got dreams and aims, ain't gonna make a lane. My name, the game, then the Bruce Lee of Yugi. Got two things like two names, Mars is the real thing. I'm the sunshine and Kelly. Huh. Luna City Wally, two stick, I know Kadea Kanseko. Manyokuru Timbe, way to get a Zagirengero. I would want to Kaboru Gandan go to Davida. Nanga when Nadavida and Gwenge Yaku Sanzi. Manyakamuron don't kuba me go nyumia biancha. Katasaka, Rumonde Kuru, do where the Zaru Chula. Haniana became Swa, send better Jeku by the way. Unachikoro tianga shiba wani. Reborn